Nyo ku SMX Media nange mu SMX nkuletedde stories za mirundi ebiri. Tugenda tandika ne story eya bomu wabadde wakasamba tuko awo ku Luwumu Street mu kibuga Kampala, naye nga tunagenda mu story ebambi kansooka empiseewo okulanga mwana muwala ono amisinga nera okusinzira kuba eyewitness oba abantu abalabyeko n'agaabwe nga kigambibwa mbu abasajja abadde ku boda be bamututte nera nga bamujje mu bitundu by'e Namugongo Kiryamuli gye bamujje mu bitundu by'e Namugongo. Mwana muwala ye Nabagala Kasambeko kigambibwa mbu okusinzira ku balabyeko ti abasajja babiri ababadde ku boda be bamututte. Kati ono omwana amisinga abuziddwawo ku olunaku olwaleero lwennyini kyekigambibwa mbu abasajja abadde ku boda bambi batutte mwana muwala ono. Nera gwe wenna amanyiiko amayitire g'oyo mwana muwala osobola okuba ku nnamba y'essimu eya taatawe nga ffe ba concerned citizen nga gwe wenna abeera nadda mu bitundu by'eye Namugongo ng'olina omwana ono w'omulabyeko oba omwana yenna abuze, osobola omutwala ku poliisi oba sekyo n'okuba ku nnamba ya simu eno gye ngenda okubeera nga nkusomera 0704526205. ngenda kubeera nga njiddamu ennamba y'essimu 0704526205. eyo ennamba ya taata we bamuyita Joseph. Bambi mwana muwala ono abuziddwawo nera ssaawa zino eno amisinga tebamanyi mayitire ge tebamanyi mayitire ga mwana muwala ono. Mbadde nkyakugamba ko stories zaffe ze tulinawo olunaku olwayo. Stories ziri bbiri naye katutandike ne story eyazibbomu. Obwerinde bulinga ng'obwerinde mu kitundu ky'e Kampala oba mu nsi ye Uganda mu kibuga Kampala oluvannyuma lwa bomu oba ze bayise twin bomb okubeera nga zaatulika ku City Square then eri ku side ya Parliament Avenue, then abantu nnaku zino bali mu bwerinde bw'amaanyi nnyo. Olunaku olwaliro wabaddewo incidents bbiri eza bomu, incidents bbiri mu kibuga Kampala eza bomu. Emu ng'ebadde ku kizimbe bakiyita Juba Plaza waliwo ebintu ebibaluseeyo, abantu ne bavaamu mu kizimbe n'ababadinaanyewo ne balowooza mbu bomu ze zibadde zibaluse. Mu kubeera nga bibaluse nera bambi poliisi eddukiddewo bunnambiro ne bajja ne bakebera ku kizimbe n'oluguudo ne balugala side ne side okulaba nti nabakebera ki exactly ekibadde kitulise, naye kyaka bagenza okkizuula nga tezibadde bomu nga ze zitulise. Then wabaddewo akayitawo essaawa nga 2 oba 3, then ne ku Luwumu Street mu kibuga kya Kampala Road ku Luwumu Street nawo ne bazuulawo ebisawo ebibadde bingi ddala nga wobiraba ku screen. Okubeera nga weebiri engeri nti abantu tuli mu bwerinde, tuli mu bweraliikirivu. Omuntu ate mu kibuga Kampala siwe wantu oyinza osanga ensawo ng'eri awo just olaba neeyiyo yennyini gy'otala essaawo babula gikusikako lwa mpaka, olaba essimu eyiyo gy'otala essaawo babula gikusikako oba basobola okubeera nga bagikusikako, olaba ensawo eyiyo gy'oweese gye bakusikako, ate olwomba osanga endala yo ng'eri awo just awo tewaliwo nnyiniyo mu kibuga Kampala. Olaba eyiyo gwe omuntu ng'ogenze n'eyo ng'ogikutte tolina wogirese bagikusikako, ate olwomba obeere mu kibuga Kampala gw'olaba ensawo ng'eri awo. So abantu balabye ensawo nga ziri awo nabo ne beekengera. Ate mukimanyi bulungi nnyo nti na bomu ezitulika batera okubeera n'ebisawusawo bijaketi n'ebisigadde ng'ebyo. Obwerinde bannayuganda bwe bakoze obwo bwennyini bwe twetaaga okubeera nga buli muntu weraliikirira munno. Nsuubira awo tuyinza okukendeezaako oba ne tutaasaako naddala nga poliisi respondize mangu nga weekoze. Abagezaako okubeera nga bategulula bomu babayise nera bwe batyo ne bajja bagenza okwekebejja nera ebisawo ebyo bitwaliddwa, naye nga kigambibwa mbu mubaddemu ngoye. Ebisawo ebyo temubaddemu mubaddemu ngoye nera ng'oluguudo bamaze dda okubeera nga balusaalako abantu ebizimba awo abasigadde ne babagamba baggalewo n'ebisigadde ng'ebyo. Naye bambi naawe ogenda mu kibuga lwaki otwala ebisawo n'obirekaawo? Okuteekawo ekibuga Kampala ku bwerinde bizinesi z'abantu bonna abantu ne bakolera mu bweraliikirivu obw'ekika ekyewaggulu. Ebyo ebityo ebigenze. Story yaffe ey'okubiri ya mwana mulenzi amanyikiddwa nga Eddie Mutwe. Beera sikyesusiza omuyita mwana mulenzi. Kale ya muganda waffe amanyikiddwa nga Eddie Mutwe bagamba enkumbi terimba ate akeetegekera akezimbira tekabeera kato. Kati Eddie Mutwe ali mu kubeera nga apevinga we omanye eno time ya COVID-19 webeera tenina kyekuyigiriza COVID-19 wabeera tolina kyomuyizeemu ng'amazima wootyo wojja okubeera nga obeera paka okujjako eri abagaga munnange COVID-19 abayiseeko awo nga beeyongera ate kweyongera okubeera nga bakola ssente.
naye omwavu alina omulimu ogumu okitegeddemu ne artist kati olina okubeera ng'oyiiyo olemebbeera ng'ovuga bodaboda bazigaana okuvuga abantu then ng'omanye mbu ne artist ninayo ennimiro. Abantu abasinga abaakifunamu edda ye Tichampamire nakola story ng'ali mu kubeera ng'alima after sometime nekolera story ng'amaze okubeera ng'akungula biki bya yali alimye naddala mu COVID-19. Kati ne Eddie Muto naye gwe mulamwa gwe gumu oba byebigere byatambuliddemu nti tonyoomanga ate okulima mu ggwanga lya Uganda bagita backbone of Uganda nti Uganda kwe yeesigamye weeti watali kulima Uganda eyinza obutabaawo kubanga byonna ettaka tukyalina ddene nnyo eyo mu byalo ne wasigadde nti natwesigamidde ku kulima. Omuntu avaayo n'alima that means mu kulima mwennyini mulimu ssente. Gwe genda mu kyalo lima byonna by'olimye komawo eno mu kibuga jooga ogenda okuddayo mu kyalo nga byewalimye byakuze dde okungula then ogenda sigala ojooga ne mu kibuga. Ate kati okulima tekukyaliko akombu kwata nkombiri manedda osobola ogendayo okulaba ennimiro eyo nga bweri naye ng'otaddemu ssente abaana ne bakulimira acres nga bbiri n'oteekako ebijanja ne bakungula gwe n'otunda n'ofuna ssente n'oteekako abaana ne bakola ki ssente zirina engeri gye zigonzaamu ebintu. So kati gwe tekikwetaagisa gamba mbu ogende olime ofune amabavu simanya muneno mu ngalo amabavu so negofuna amabavu mu ngalo then ogyo eno nedda osobola otuula ewo kasaluni. Kati Eddie Muto omusajja watu tumanyi bulungi mbu ye kinyoozi musazi wa nviiri kati okubeera ng'aliseewo saluni yo genda osooka afuna emiti gy'asimba oba gy'amwanya asimbe bulungi nnyo alekeeyo nga biri mu kubeera nga bikula asindika busindisi ka ssente ka bomba abaana ne bayisaamu weeds ezo ne bazijjamu oba babiyita batya weeds baziyita batya mu Luganda omuddo ogukula unwanted plants nsuubira unwanted plants ze weeds kati gwe muddo ogukula gwokanga naye nga togwetaaga ng'owabaana nga bafuuyira bomba ng'ekintu kigenda mu maaso naye nga Eddie Muto tukwenyumirizamu nnyo olwa step oba olwa influence gy'oli mu kubeera ng'olaga ne banno nti bwe tutyo tulina okubeera nga tukikwasaganya. Amanya eddoboozi sigadde nze mu SMX obeera oyagadde story yange gye nkoze kankusabe bambi subscribe nga no ku SMX Media tujja kubeera nga omisinga updates ate n'ekirala tujjukiza buli omu munnaffe gwe wenna nti oyagala okulanga ne SMX Media ffe tuli open okubeera ng'olanga naffe kasita obeera nga product zo z'otunda ziri legit kasita obeera nga buli kimu ekintu kyokwasaganya gwe owulira nga kiri mu mateeka si bya bufere ffe wano ku SMX Media tuli tukuwelukaminga n'emikono emyanjuluvu ng'okuba kweyo ennamba y'essimu oba ng'otwatsapingako awo. Amanyi ndowooza sigadde nze mu SMX representing straight out SMX Media. I sign out.